Abena, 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 nsubire jemuli. Rwale lonzi ze na maulire. Agomkulu Joel Ssenyonyi. Joel Ssenyonyi avuddeyo munange nategeza nti ebyo ebigenda byogerwa speaker Anitah Amongi mbu Joel Ssenyonyi munafu yete bimuyigudde tama kubanga akimanyi nti oyo Anitah Amongi ali ku mulimo ogwa mutumwa nakyemalira yoseri tibuhabulwa okusobola okufrustratinga Joel Ssenyonyi kone government ya Kyagulanyi Ssentamu Robert President w'eggwanga lino era nti ye Joel Ssenyonyi tagenda kutiisibwatiisibwa kubanga ofunako naye Joel Ssenyonyi akoze ku misango w'egyo egyakolebwa abanene ba gavumenti ya kuno egiwera ddala etaano mu mwaka gumu ate nga ye Anitah Amongi bwe yalinga yakulira akakiiko kano akakosase mu myezi mukaaga more than a half a year yali yakakola ku musango gumugoka ogwa Bank of Uganda atenga nagwo gwamulema okumaliriza nti kati nno ye Joel Ssenyonyi tagenda kutiisibwatiisibwa Anitah Amongi byagenda ayogera byagenda alokompoka nabyo byagenda nga yeserejja ng'agamba nga Joel Ssenyonyi bw'atalina mugaso kakiiko kano akako sase elano nyerezweko sinachindi agobewe ngabe bakolombaka zake Francis butebi kominsona Joel Ssenyonyi ayongedde okujjayo obujulizi ng'alaga nti yakola alipoota ko n'abo abali kakiiko abasingira ddala obungi okubanga ba NRM naye bwe baakola alipoota eyo ne bagiwa Anitah Amongi agiyitemu amale agiweeyo bagiyise mu Palamenti babagisome mu Palamenti Anitah Amongi munnange lipoota yatuula ku ntuule yajitulila yajiryamu ebinyobwa n'atandika kusisinkana babo aba Uganda Airlines n'abasuubiza okuba protectinga n'olwekyo fe baali baagala otuwa enguzi aba Uganda Airlines bamutulaki ne tujigaana bwatyo n'ayitira ddala wa speaker Anitah Amongi n'ajumuwa kati Anitah Amongi asazeewo alipoota ajitulire agambe nti tagenda kujifulumya nga yeesigamye kugamba nti alipoota eyo yalinkinga naye ng'ani yagirinkinga era yeye kennyini kubanga gwe twagikwasa kati nno Joel Ssenyonyi abuuza semateeka kawaayiro ki akakalaga era akagaana munanga alipoota okusomebwa nti yalinkinga n'olwekyo beefuuse kitekyali alipoota guba musango gwa naggomola okusoma alipoota eyalinkinga bino Joel Ssenyonyi agamba byakwekwasa kubanga Anitah Amongi bamugula ensimbi buwanana abuzeebuzensi n'olwekyo ali mu mafiyalizm bwato Joel Ssenyonyi agamba yetatidde bye bigenda byogerwa mbu baagala kumugoba ku kakiiko akakosase agamba yeti yazaalibwanga wakosase era tajja kufanga wakosase n'olwekyo banja bakabaddeko ne bakavaako naye mweteefuteefu kavaako kubanga tayinza kufa kubanga si yakulira kosase banange Joel Ssenyonyi ebigambo bye okuvaayo kubyogera bivudde ku lunaku olwajjo Anitah Amongi mu Palamenti bwe yatabuka bwe yakambuwala ng'agamba Joel Ssenyonyi emirimu gimulemye ng'amuyisaamu amaaso n'okumuvuluga okumufa ebya kati nno Joel Ssenyonyi naye munanga agambye ebyo tabitidde.